Ekibangirizi ky'olukale ekiwummulirwamu kibuga Iganga kiyite Freedom Square, ekyatundibwa ekitundu n'abakulembeze b'ekibuga kino. Kimaze ebbanga nga kiriko okusika omuguwa olw'abatuuze n'omubaka w'ekibuga kino abawakanya engeri gy'ekyatundibwamu nga n'ensonga yatuuka mu kkooti. Abaka abatuula kakiiko akavunaanyizibwa kubyebizimbe n'ettaka lya gavumenti nabo bazze okwetegereza ebyakolebwa ku ttaka lino oluvannyuma lw'omubaka panadde okuloopa ensonga eno mu palamenti. Kyokka embeera ebadde ya bunkenke abamu kwazimba ku ttaka lino ne batandika okukolerawo ku mpaka wadde kkooti yabagaana ng'abasanze bakutte emiggo okwaŋŋanga ayinza okubalumba. Era babadde bulindaala ku maduuka agaabwe wabula abasuubuzi abalala balabiddwa nga bapapa okuggalawo amaduuka agaabwe. Wabula tekiganye babaka abakulembeddwa ssentebe waabwe Robert Kasolo kulambula kifo kino nga balambuziddwa omubaka w'ekibuga kino Peter Mugema Panado wakati mu batuuze abeekunze okulambula omu ku mugagga ayinako ennyumba awamuza kazibwe asimatusa okugajambula abatuuze wabadde abagoberera kyokka ne bamutaasa. Oluvannyuma lw'okulambula omubaka Panado agumizza abatuuze ng'ensonga eno bw'atayinza kugivaako okutuusa ng'anunudde ekifo kyabwe. Yekuliku biri mu mateeka abantu batambula nti Panado baamuwa ssente agetuwesente nyina era bwe baatuko byenkaleiro benga kutambula kasipiika antumye nti olw'okuba ndidaakuma eno nze ndidi nti enembaayo prosesi etambula yona yona. Ssentebe Kasolo naye asabye batuuze okubeera bakakkamu tibakolerawo muno omubaka Panado okununula ekifo kyabwe. Omubaka wa Bukoto Central Engineer Richard Sebamala yaliko engineer w'ekibuga Iganga agambye nti yagaana ebyokuzimba mu kifo kino okwali kwa musabi wa Myuka Town Clerk Kato Hussein tekuba kimenya amateeka. Half of the what? Half of the Freedom Square. This is illegal. This is not legal. This is illegal. When I was the municipal engineer here, I refused to approve any plan around here. And I'm wondering why the fiscal planning today can do this. The people on the fiscal planning committee should be accountable. And I'm going to make sure that the fiscal planning committee of Iganga municipality is accountable. Abaka balaba gumiza batuze ku byokunnula ekifo kino. As a member of parliament, we are aware this matter is in court. We cannot convene a meeting here for a hearing. Omusango guli mu kkooti ka tulinde kkooti ekole okwayo bwe gunaamala era ffe tujja kujja naffe tukole okwaffe ababaka balondebwa abantu kutuukiriza bigendererwa bya muntu wa wansi. Ate abatuuze abalala basiimye Panado ku lw'okulwanira ekifo kyabwe wakati mu kusoomoozebwa kwe bayitamu nga tebakikozesa. Freedom Square inoba mu kitundu tulina okukozesa Freedom Square abantu balina obaafuna akafo beeyagalemu so Panado bamuleke ali ku kituufu omusaada Freedom bagivweku Panado ali ku kituufu Peter Mugema Panado ali ku kituufu ali bakubeera kituufu wabula bagemaga ni Panado owulire noole tawuningi niyo omukaira w'2013 yakoba ati bamulwanisa yabasindika kuwere mwekaye batolawa batya Freedom Square. First thing is if we want some sort of relaxation we must go to places where we must pay money, okay? So this was the place where of recent we used to come at a free cost and chill. Abakakiiko bajjidde ng'omubaka Panado yaloopa Iganga Municipal Council mu kkooti enkulu ejjinja era n'aguwangula. Kyokka omugagga muzakazibwa asimatuse n'ajulira ng'omuntu ku nsala y'omulamuzi Tom Kyemutai. Kiriko DPC atumaje mu makomera iyo n'abaana abali eyo. Ivan Wakibi yakusekedde gule yino.